Abakozi ba Uganda Broadcasting Corporation UBC bali mu kubuna bufofofo anti akakiiko ka Dr. Peter Mwesigye akateebwawo mu mwezi gw'omunaana okunoonyereza ku UBC kalagidde abakozi baddemu buto okuwandiikibwa. Mu alipoota eyanjuliddwa minisita avunaanyizibwa ku tekinologia n'ebyuma bikalimagezi Frank Tumwebaze kizuuliddwa nti emirimu mu UBC gikolebwa gadibengalye nga buli omu akola kyayagadde era nga tewali ntegeka ya kikugu kkampuni eno gyetambulizibwako. Minisita Frank Tumwebaze wano wakubidde omulanga n'ategeeza nti buli muntu ssekinnoomu akimanyi nti talina mpapula za buyigirize zituukana na mirimu gy'akola mu UBC oba nga yeenyigira mu bukumpanya bwonna mu kkampuni eno asibemu ebibye nga bukyali kubanga wakugobebwa. Olina ebipapula byo wasoma bulungi tebagenda kukugoba. Okay? Tobye sente za UBC tokoze eki but bw'oba ebipapula tebiwera. Okay? Olina amakosa mangi. Oba sente za birango. Okyusa bino. Bwe bakugoba tokaaba. Bw'oba wajingirira ebipapula bagenda kukugoba. So that's it. Simple. Yes. Timweraliikirira. Bw'oba oli mukugu wasoma journalism, wasoma accounts, oli mu accounts, ojja kukola emirimu gyo. Yes. Alipoota era etegeezezza nti gavumenti tetuukiriza buvunaanyizibwa bwayo obw'okufujjirira ensimbi mu kitongole kya UBC ng'etteeka bwe liragira ekiviirako amabanja okugituuka mu bulago nga tesobola na kusasula abakozi baayo musaala. Bwa UBC ssente ntono nnyo tezisobola n'okusasula emisaala gyokka egy'abakozi. Ate bw'oteekako ebizibu byonna byonna ebirala UBC byeyina nayo kennyini tesobola kufuna ssente. So twavudde tugamba nti obudde bwonna bbanga yonna yonna eriise gavumenti ebadde terabirira UBC bulungi. So netukola recommendation nti UBC kaakati gavumenti erina okuvaayo n'egirabirira okusinga webadde egirabirira. Alipoota y'emu etegeezezza ng'ekitongole ekirondoola ebifulumira ku mpewo ekya Uganda Communications Commission UCC bwe kitalaba mulamwa mu kkampuni eno kusigala ng'ekyateebwamu ensimbi kubanga n'okufa yafa dda. Abantu ba bulijjo bagamba nti UBC tekyalina mulamwa okujjako okukubira gavumenti eri mu buyinza akadingidi. Wabula alipoota ewabudde nti kyekiseera buli muntu ssekinnoomu atandika okukola obuvunaanyizibwa bwe ku kkampuni ya UBC kubanga kitongole kya gavumenti ekigasa buli munnayuganda. UBC terina engeri yabadde efunamu ssente zibadde ntono nnyo ennaku zino tesobola kusasula abakozi baayo. UBC engeri gyefugiddwamu ebyenfuga nabyo bibadde birimu akacyankalano wano na wali kugamba ebizibu byo bingi biwerawerako. UBC ebyuma ebisinga obungi ddala ebya rediyo byayonooneka byafadda kugamba byavadda ku mulembe tegana mbeera embeera y'ennaku ya digital ogimanyi digital. UBC ekyali mu analog mu rediyo so erina okuvaayo eyo mu analog naye byonna byetaaga ssente naye nekirala UBC etaaga mukola ekyawano wano mindset change. Ffe baani tukola ki? What's our role? What's our mandate? Ekino kyo balina okikolako. Tuli ba gavumenti oba tuli ba Uganda yonna. Ffe tugamba nga komiti UBC ya Uganda yonna ekyo kikulu nnyo. Akakiiko kateebwawo minisita wa tekinologia Frank Tumwebaze mu mwezi gw'omunaana okwekenneenya UBC n'entambuza y'emirimu gyayo kasobole okuwabula gavumenti ku ki ekisobola okukolebwa okuddaabulula kkampuni eno. Madri Nabukeera ne Siraje Kiberu, KTV, amalindirire.